Tukwanirize nato olwaleero nkwebaza okunyumirwa ebyafaayo. Leero tugenda kulaba ebikwata ku Samwiri Mugwisa atamanyikiddwa nnyo wabula nga ye musajja yatya okulangirira ku radio nti Idi Amin awambiddwa. Oluvannyuma lwa Buganda Crisis mu 1966 Milton Obote yateekawo disitulikiti empya nnya mu Buganda Region nga kuno kwaliko East Mengo, West Mengo, Mubende saako ne Masaka. Era nga mu kiseera kino, Samwiri ono bwe bamulondera okubeera Assistant Secretary General w'ekibiina kye UPC mu kitundu eky'Mubende, ng'ali amyuka Sheikh Buwembo. Ono yaweereza mu kifo kino paka mu January 1971 Idi Amin lwe yawamba gavumenti ya Milton Obote. Era nga ku lunaku olwo gavumenti lwe bagiwamba, ono yali ku mukolo gwa mbaga mu Kampala ogwa mukwano gwe. Kyokka ng'ebyokuwamba gavumenti yabitegeera nk'era bwe yali mu kitundu eky'emityana. Ono bwato n'avuga okugenda Mubende n'abantu be. Ono yabeerayo okumala wiiki nnamba kyokka embeera ne yeeyongera okubeera embi olw'abantu abaali banyiigira Obote ssaako n'abantu be abaali bayiga abantu ba UPC bonna. Ono ng'ali ne John Baptist Buyondo baagenda okusisinkana Kanobura eyali Commandant wa Tiger Barracks bamutegeeza embeera eyaliwo. Era akadde akamasasi gaavuga, ono n'asalawo okubeera ng'adduka ne famire ye. Okuva Mubende, ono yavuga ng'ayita Kakumiro, Kiboga okutuuka e Kampala kubanga oluguudo lwa Mubende okugenda e Kampala butereevu lwali lusaliddwako. Wabula ono yali ku ssundiro lya mafuta e Kakumiro, n'asisinkana Commandant wa Tiger Barracks Kanobura ng'alina abaana be basatu ng'era naye yali ali mu kudduka. Ono yabagoberera paka ntwetwe ne bagende we yali gombolola chifu mu kiseera ekyo Yakobo Kivumbi. Kyokka nga Kivumbi yagaana okubasenza ng'ono yali ali mu kutya. Bwatyo Samwiri yasalawo okubeera ng'agende wa kojja we eri Kamatovu. Kyokka Kanobura n'amutegeeza nga bwe yeerabiddeyo mukyala we n'amusaba okubeera ng'amuwerekera baddeye Mubende asobole okumunoonya. Bano bavuga emmotoka nga tebataddeeko na mataala paka Katoma. Obwa bwatyo n'agenda okunoonya mukyala we nga yamusanga wa District Commissioner. Wabula Samwiri Mugwisa ono ng'ali mu motoka alinze musajja mukulu Obwa. Abamagye g'Obote abaali badduka ekibambulira baatuuka ku motoka eno. Omu n'ategeeza munne nti eno emmotoka erabika ya Kanobura. Kyokka omulala yamutegeeza nti ebyemmotoka byesonyiwe beeyongereyo. Wayitawo akaseera katono, Kanobura n'akomawo ne mukyala we ng'amutadde ku mugongo. Bwe batyo ne bavuga paka ntwetwe. Mu kaseera bwe baatuukira entwetwe baasanga olugambo lutandise okusaasaana nga Samwiri Mugwisa ono bwali mu kutambula n'owamagye. Era abantu nga batandise okuŋŋaanira ku nnyumba ya kojjaawe nga baagala kugikumako muliro. Ekyamuyamba nti abaana baali babaggyemu mu nnyumba ne babateeka mu bitooke. Ng'eno Mugwisa n'Obwa gye basobola okubasanga bwe batyo ne bavuga ne bagenda e Kampala nga bano baayita Kiboga. Naye nga mu kujja e Kampala, Obwa ono bwe yayawukanira ku Samwiri. Ono yavuga n'agenda e Nansana mu Kampala era n'akwata mukyala we n'abaana babiri n'abatwala maka ga maama we. Ate ye musajja mukulu Mugwisa n'agende wa Edward Mugalu yali mukwano gwe mu kitundu eky'Empereerwe okwekwekayo. Edward Mugalu yali wa kibiina kye Kabaka yekka wabula nga ba mukwano ne Mugwisa ono okumalira ddala ekiseera kubanga baali bakolagana mu bizinensi. Nga bayisewo ennaku eziwera nga Samwiri ono abeera wa Mugalu, ebigambo byatandika okutambula nga bwe waliwo wa UPC eyeekwese maka ga Mugalu. Ono teyabirinda bw'atyo yasalawo okubeera ng'agenda e Kansanga ewa Ssebaana Kizito. Kizito ne Mugwisa baali bamukwana okuva obuto nga bakyali mu ssomero lya secondary. Samwiri ono ayogerwako yali alina ofiisi ya business ku plot 4 ku Johnson Street nga yali ekola ku nsonga za kutunda bintu bweru wa ggwanga. Era nga mu kiseera ekyo ofiisi ye yali eri mu kukola bulungi. Wabula ono yasalawo okubeera ng'asengula famire ye n'agijja e Nansana n'agitwala e Kamwokya. Aba UPC nga bakyagenda maaso n'okubayigga, ono yakimanya nti akaddeko n'abajja kumukwata n'asalawo okubeera ng'asala amagezi. Ono ne banne be yali akolagana nabo mu Mako International Limited basalawo okugulawo ettabi eddala e Nairobi. Era ne basalawo nti Managing Director omu y'aba agenda abeere Nairobi agiddukanye. Ono bwe yagenda e Nairobi. A'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ono bwe yagenda e Nairobi ya Bookinga Hotel Pangal. Ngeno jiafura makago kumari emyaka ebiri. Era mu kiseera ekyo, ono yasobola okusisinkana munnamateeka Peter Mbulu. Ye muyamba okubeera nga registeringa kampani ye mu ggwanga erya Kenya n'okumukkiriza okuba ng'akolera mu woofiisi ye okumala ekiseera. Ono yatandika okubeera ng'asuubuza obukutiyo bwali bukozeeko nga bujja e Kenya bwabuleeta e Uganda. Era mu kiseera ekyo natandika n'okutunda ebyennyanja ebikalu nga bitwala Zaire kakati nga Democratic Republic of Congo. Ono era yagezaako okubeera ng'asuubula simusimu okuva e Uganda okumutwala e Kenya wabula nga teyamutambulira bulungi mu kadde ako. Oluvannyuma ono yatandika okukolagana ne munnayuganda omulala eyali adduse mu Uganda nga Henry Semukutu ng'ono yali alina kampani ya HB Semukutu and Company. Bano baatandikanga okusuubula ensigo za pamba okuziggya e Mwanza mu ggwanga lya Tanzania nga bazitwala Denmark nga zaali zikolebwamu byakulya bya nte. Wabula oluvannyuma mu 1978 ono yali agenzeeko mu New York okubeera ng'atambuza bizinensi ze n'asisinkana Godfrey Binaisa. Bw'atyo n'amugatta ne Andrew Kayira yali akamala okutondawo ekibiina kya Uganda Federal Union. Oluvannyuma bano era bamutwala n'asisinkana Luyimba Azizake James Nemaka Josa kune Kibuuka Mukalazi. Ono badde Nairobi, ono yeekanga nnyo okuwulira amawulire nga gagamba nti gwe baalonze nga agenti waabwe mu kitundu eky'e Nairobi. Wabula mu January ng'ennaku z'omwezi lumu mu 1979, ono yali ku ppate y'olusooka omwaka eyali etegekeddwa maka ga Professor Tarsis Kabwejjere. Ono yasisinkanayo abantu abawera okwali Paulo Ssemwogerere, Luhakana Lugunda, Andrew Adimola, Akina Pio Joko sako na balala. Pate y'olusooka omwaka yali etegekeddwa wabula ng'ekigendererwa kyali kya bannabyabufuzi bano abali mu buwanganguse okubeera nga basisinkana. Pate ng'ewedde ono yaddayo okukola emirimu gye nga bulijjo era abaali mu New York ku nsonga za bizinensi ye n'afuna olukomo lw'essimu okuva eri Paulo Muwanga eyamusaba nti agende Dar es Salaam mu bwangu obw'ekitalo. Paulo Muwanga yategeeza Samwiri ono amagye g'eggwanga lya Tanzania gagenda kugoba Idi Amin. Kyokka nga Paulo Muwanga yaliwo yekka mu kiseera ekyo nga bateekateeka okutambula n'amagye g'e Tanzania okubeera nga gajjako Idi Amin. Samwiri Mugwisa olwamugamba ebyo teyalonzalonza yasooka kugenda Nairobi n'asisinkana Lulangalanga, Chris Lwakasiisi ne Christopher Ssebuliba ssaako ne Francis Kizito. Francis Kizito ono ye yawaayo emmotoka ye yabatwala e Tanzania. Era bano baagenda okutuuka ennamanga baasanga babalinze bwe batyo ne babavuga okubatwala Milton Obote we yali abeera. Bano Obote yabategeeza kye baali balina okukola n'ategeeza Samwiri Mugwisa nti yagenda okubeera Political Commissioner ku Masaka Axis era ng'ajja kuba alipootinga wa Major General David Musuguli. Ate ye Lulangalanga ne bamuwa buvunaanyizibwa bwa kutambula n'omugendo ogwa Nkole. Oluvannyuma lw'ennaku bbiri bano baabavuga okubatwala ku front line era nga musajja mukulu ono yali mu brigade y'208 gye yasanga Meja Musuguli. Samwiri Mugwisa bwe yali ng'ayogerako ne munnamawulire yali owa Daily Monitor Henry Rubega yamutegeeza ng'ayambibwako munnayuganda gwe yasooka okulaba Henry Rukonge yafuna engoma n'akuba ggwanga mu gye era abantu abasoba 300 ne bava gye baali beekwese ne bagenda mu meeting. Ono yabategeeza olutalo olwaliwo n'ekigendererwa kyalwo. Bwatyo n'ababuuza bamubuulire ludda wa amagye ga Idi Amin gye geekwese. Kyokka abantu bano baagaana. Oluvannyuma bano nga bamaliriza Moshi Conference wa 1979 nga bafunye n'obukulembeze bwa UNRF, ebigambo byatandika okutambula nga bannayuganda abali mu lutalo bwe batandise okweyisa obubi. Bano baabayita okuddayo Dar es Salaam bwe batyo ne babavuga ne babatuusiza ku regional offices mu kitundu eky'e Bukoba. Ng'ono babategeeza baweye emmundu zaabwe ne yunifoomu ze balyoke balinnya ennyonyi kubatwala Dar es Salaam. Mugwisa ono yategeeza Lulangalanga tageza n'ajja mu yunifoomu. Bwe batyo ne babavuga ne babatwala ku kisaawe ky'ennyonyi Dar es Salaam obudde obw'ekiro ne babakwasa ba intelligence. Bano baabavuga okubeetoolooza ekibuga emirundi egyawerako
Mugwisa agenda okulira ng'akoye okubeera mu motoka kwe kubategeeza nti babatwale wa Milton Obote. Nti Obote bwe yalaba Mugwisa yeewuunya nnyo kuba yali amusuubira kubeera ng'ali ku front line. Wabula Mugwisa yamunnyonnyola ebyali bibaddewo. Obote kye yakola kwe kubira pulezidenti w'eggwanga erya Tanzania Nyerere n'amutegeeza. Olunaku olwaddako, bano babalagira bagende balinde pulezidenti yali alinze entebe Yusuf Lule. Mugwisa ne Lule baali beemanyi okuva emabega, era nga Lule bwe yamulaba yamubuuza ludda wa gy'ava. Ono yamutegeeza nti ava ku front line, wabula Lule yeewuunya nnyo kubanga yali tasuubira nti ku front line eriyo bannayuganda balala. Kubanga baali bamutegeezeza waliyo babiri bokka okuli Titookero ne Oito Joko bokka nga basigadde baali ba Tanzania. Ono yalagira Etekal Ejalo ssaako n'akena Pio Joko okumunnyonnyola lwaki tebaamutegeeza nti waliyo bannayuganda abalala bali ku front line. Bwatyo yasaba olukala lw'okwali abantu be baali bawadde ebifo eby'enjawulo, n'asazaamu erinnya lya Samwiri Magezi ku bwaddiisi bw'ekyotera, n'ateekawo erinnya lya Samwiri Mugwisa ate yedulangalanga namufuula deputy wa Kategaya. Samwiri ng'amaze okufuna ekiwandiiko kino okuva ewa Lule yagenda ekyotera n'abeerayo ennaku ntono nnyo. Bw'atyo n'avaawo n'agenda emitiyano okweyongerayo n'olutalo. Ng'amagye ga Tanzania gali mu kuwamba Kampala, ono baamugamba agende ku Radio Uganda alangirire nti Idi Amin bamuwambye. Kyokka Samwiri n'atya. Mu gavumenti ya musajja mukulu ono Lule, Samwiri yasigala nga district commissioner. Obula yakitegeerako nga waliwo obubondobondo butandise okwetemamu, n'asalawo okuva ku Apollo Hotel we yali abeera n'agenda ku Nairo Mansions okwogera ne Ssaabagereki yali minisita w'ebyensimbi akaddaako ng'ayagala amuyamba amutwale eri pulezidenti abeeko kye boogera kyokkono n'agaana. Samwiri agamba nti singa Yusuf Lule yamutegeezaako ebyali bigenda maaso, obaolyawo ensobi yali zitereezezza n'alwa mu bukulembeze ekiseera ekiwera. Nti era ekikolwa kyali kifaanana n'ekyabinayiisa bwe yagaana okuwuliriza Samwiri ssaako ne Fred Makanya bwe baali e Nairobi, ne bamutegeeza nti tagezaako kukyusa Oito Joko ssaako ne Paulo Muwanga kyokka n'agaana. Mu gavumenti ya Binayisa, Mugwisa ono yali deputy minister w'ebyobulimi paka gavumenti bwe yagwa, naye ate military commission bwe yajja ono yafuuka minisita omujjuvu. Wabula oluvannyuma Paulo Muwanga yategeeza Samwiri ono nti erinnya lye lyali liggiddwa ku lukalala olwo nga bamusikiriza Mathias Ngobi. Wabula Titookero kino kyamunyiiza, n'ategeeza nti Mathias Ngobi yaani minisitule y'ebyagulikalica ya musajja mukulu Samwiri Mugwisa. Mu kalukalu 1998 yeesimba ku tiketi ya UPC emubende North East Constituency. Era akalulu nga kawedde, ono yagenda ku State House okutegeeza Pulezidenti Milton Obote ogwali gubadde. Twabula Milton Obote yamulengerera ku Dirisa erya First Floor namutegeeza nti Samwiri ddayo mu ministry yo gy'obaddemu, era ng'eno ministry yagibeeramu okutuuka mu 1985. Gavumenti ya Milton Obote ey'okubiri ng'ewambiddwa, ono yasalawo okubeera ng'ava mu by'obufuzi paka mu November 1986. Ab'amagye abaali mu 20 bwe bagenda mu makaaga agasangibwa mu kitundu eky'ekkololo okumukwata. Ono baamukwata ne bamutwala ku Jinja Road Police Station, nga bwe baamujja ne bamutwala ku Central Police Station, nga bano bwe baamujja ne bamusindika eruzira gye yamala emyezi egyawerera ddala 6, nga bamuvunaana nti yawa ebiragiro by'okuwamba n'okutta gwe yategeraako erinnya erimu erya Siituuke. Oluvannyuma lw'emyezi 6 ng'ono awera ennemba n'omusango, kkooti yategeeza nti ono talina musango gwonna gwe yazza. Bw'atyo ne bamutta n'atandika okukola emirimu gye.